Savura sabiti yenu jitu kumekereza baka batano ukuli umbaka Betty Nambooze bachideke, Francis Zake, Frank Kabuye, Derek Nyeko na Jesse Bagala bagu wa mparlament okumala entula sasatu esomu diringanwa iranga speaker ya balanga chia ito kusivu kempisa wibali babanja government ebiku wata kubantu babu ya basiba buzibu wao. Nambooze, number two. Betty Nambooze yalabu akonga wamba akadeka kalani irango ono yatandika kukanyenya maso ga speaker ngakabonira akukula gobutali mu mativu kungeri speaker jeri yakutemwe ensonga zaabwe nokusingira dala ezo kugaana okuzanya akatambi akoleke ebichamu ebize bitusibwa ku boluddo oluvuganya. Mukabadde munaffe Betty Nambooze bakireke agamba nti ejjusa kugoba mu parliament kuba yali atuusa ddoboozi ly'abantu be abanyigirizibwa n'abalina ennaku ku mutima olw'okubuzibwawo kw'abantu baabwe be batamanyi oba bakyali balamu oba baafa dda. Nze njagala kibalama, njagala muntu wange Yuda Sempijja, Yuda Sempijja Muhammad Kanata. Nambooze agamba nti tayinza kutuula butuuzi mu parliament ng'abantu be babonaabona era Asekeredde abo abadde balowooza nti bamulumiza nnyo okugobwa mu parliament. Mujja wane mukono mugende nga mubuuza muntu omukuumu era nze kankubuulire enewaffe ennaku zino buli wempita abantu banyanirizanga muzira olunaku olwo lwe bangobye lwe lumu ku nnaku lwe neebase obulungi nga mpulira nkiikiridde bulungi abantu bange ne bwe kiba kyetaagisa kungobera ddala mu parliament butadda nja kukikkiriza bwe kibanga ogwo gwe muwendo gwe tulina okusasula okusobola okulwanyisa okutyobola eddembe ly'obuntu mu Uganda. Nambooze agamba nti kyasinga okumujja mu mbeera ye mukubiriza wa parliament okumugaana okumuwa omukisa okuteesa ku nsonga ezaali zanjuddwa mu parliament era tiyeewunya lwaki yamugoba mu parliament oluvannyuma lw'embeera eyaliwo. Nenyimirira the whole afternoon nga ngamba point of procedure n'atannonda bangoba naye n'okutuusa kati simanyi kyangobya. Onagamba nti bakomera mu parliament ng'ekibonerezo ekyamuweebwa kiweddeko we yakoma w'atandikira okutuusa nga gavumenti ebalaza abantu baabwe abazibabuuzibwawo gye bali. In fact yakadde ngenda kugulayo n'akange mpite nago we nsanga omuntu yenna ng'ayogera ebigambo ebiwagire fuga binjaka mukubira bwe nsanga omuntu yenna gwe ndowooza nti yalowooza nti bino bye tulimu bigende maaso njaka kubomulaga nti time is up for injustice tujikoleko impunity njagala tuteke we sawa buli lunaku nti we zinaawerange sawa weziti buli muna Uganda yenna wali afuwe filimbi akube ekide okulaga nti nno tukoye akadako kalina meaning akade kakubwa okulaga nti sawa weddeko era akadako nakakubwa okulaga nti sawa ya government eno eweddeko esawa ya Museveni eweddeko okuba nti oli mbuyinza ng'ebyo byennyini ebyatutwala okulwanyisa obote kati bye biriwo. Nambooze era ajjukizza omukulembeze w'eggwanga Jeno Yoweri Kaguta Museveni embeera eyaliwo mu ggwanga nga tannakwata buyinza naddala mu mulembe gwa Milton Obote era amujjukizza ebigambo bye yayogera nga yakakwata obuyinza mu mwaka gwa 1986. Yagamba nti ekimu ku bintu ebyamutwala okulwana ba gavumenti kutandika kubuzaawo bannansi ne babulira ddala ne babulako ne fiire. Yadde ng'ekibonerezo ky'ababaka bataano abaagoba mu palamenti kiggwako mu sabbiiti eno gye tutandika ababaka ab'oludda oluvuganya gavumenti nga bakulembeddwamu abakulemberamu Mathias Mpuuga Nsamba sabbiiti ewedde bataddewo akakakulizo nti okujjako nga gavumenti ereese alipoota eyesimba erambulula ku bantu baabwe abazze babuzibwawo si bakuddamu kwetaba mu ntuula zino. Joseph Serwoza, BBS Terefayina, Ageesigika. Songa za